The Buzz UG omkuru The Buzz UG wetu lio kulaba ntukutu sako esonga ezenja ulo na dalamu entertainment current events and sports yala esonga lwache nkugama ntivo bato naba kusubscribinga oludeo subscribinga onyigene ukadeka notification osobolo kwango funa updates zona esawa zino echirio ebitongole bya security biri mukola ekisoboka okulaba nti baku watabu liyomu buli yali connected kukabinja kaba yeke laba ADF haba wangali ya wali mugwanga ilia Kongo kulaba anti tulua nyisa obutuju obugenda maso mugwanga ilia Uganda ila esawa zinowenjo gerida wali wo shake ali wanted bamu ita shake Lwangabo wamebutundu ya Wakiso onu wa Wakiso esongalwachi ba munonya police nebitongole bya security bafunye information nti wali wo private property jibatendekira abana bato oluvanyuma ne babatwala ne babagata kukabinja kaba yekira ba ADF oluvanyuma lokufuna information eyo basobodo ku raidinga ekifecho era Sheikh Lwangabo yasobodo kuduka abalala babiri ba coordinator be ne basobola kubanga bakwatibwa era esawa zino bali mikono ja government bali mikono ja police era police gamanti esawa zino bafunye information ila ganti walio abana abanji abatendekebwa abana bato then oluvanyuma ne babafulumya egwanga ni baba twala ni baba gata kukabinja kaba yekira akawanga lia wali mugwanga ilia Kongo ba yekira ba ADF. Era yesonga lwachi bali mukola ekisoboka okulaba nti bako atabu liyomu buli akwatagana na ba yekira ba ADF okulaba ntulu anyisa ebikolwa ebyobutuju ebigenda mu maso mugwanga ilia Uganda. Era polisi gamanti bali mkutasa abana banji walio abana bebaso bodo kurestu winga era bana abana baba sanze nga baba tendika okuba emundu okutega zibomu nokusobola kuditonatinga bomu zino. So yesonga lwachi polisi ekola ekisoboka iraga manti nabana balabanji bali mugenda maso nokulaba nti bakola ekisoboko kulaba nti baba rescuinga basobola kulaba nti baddayo mu mikono gy'abazadde baabwe era kubanga esawa zino egwanga likyali kubungenge bwamanyi okulaba nti tulwanyisa esawa zino ebikolwa ebyobutuju ebigenda maso era polisi egamba nti tulina okulaba nti tukwataganira wamu abantu ba bulijjo n'ebitongole bya security tusobola kulaba nti bano abantu bakwata era esonga lwaki gavumenti esawa zino waliwo sheki alimu kunonyezewa era polisi egamba nti bobo omulabyeko olina okumanya nti otemyako kuba security basobola okujja mu bwangu omusajja ono bamukwate kuba bagamba nti musajja wa bulabe nnyo abadde atendeka abaana bato nga batwala eri kukabinja kaba yekira ba ADF abalwanyisa egwanga lyaffe erya Uganda. So kakati ekiriwo kyekyo tulina okumanya twegendereza polisi egamba nti baze ba rescuinga abaana bangi bebatendekera mu district ezenjawulo oluvanyuma ne babatwala ne babagata kukabinja kaba yekira ba ADF ekasese ne district endala nyingi Busia, Wakiso, Kampala ne district endala nyingi era polisi egamba nti ekoze ekisoboko kulaba nti bayi gabuli omu buli alina connection iyo nayo na naba yekira ba ADF era ebitongole bya security bagamba nti bagenda kola ekisoboko kulaba nti buli muntu yenna aina connection kuba yekira ba ADF bamukwata tusobola kulaba nti tubalwanyisa tuba kuba wali esonga zo bwezi tubezikyali wano ku The Buzz UG napo wetu lio kulaba nti ku updatinga kusonga nga bweziri kyo inokola subscribinga onyigene kwa deka notification osobola kulaba nti ofuna updates zona wano ku The Buzz UG nawe aina opinion yo genda mu comment section okomentinge kusonga nga bweziri gwe aina business bobo yagala kulanga naffe kyo inokola nkubira ku simu 0708214875 tusobola kulaba nti product yo tuji marketinga abantu bamanya kicho tunda wano ku The Buzz UG ku kasente akasamusamu nawe omuyimbi ngo yagala tukuandikire oluyimba The Buzz UG era kyo inokola nonyako ku namba yange eyesimu eyo tulabe nti ekintu kwasaganya tukitwala maso buli kimu kitambule kuba buli omuwali okulaba nti mune agenda maso tovako ku The Buzz UG.